Webalire ddala mukwano okubanga okyatunuulidde olutimbe olwa Kals TV. Kale nno bwe tukyali bwe tukyo okutunuuliza nsonga tugenze mu ggwanga lya Russia. Twagala tunuulira combat effectiveness ey'amagye ag'eggwanga lya Russia. Naddala okuvanga abasajja aba Wagner bayite Wagner olwe batuuka okubanga bava mu ddwaniro. Okuva kwabwe mu ddwaniro n'embiranye yaliwo n'embirigu nga bw'onagijjukira nga kamanda wa Wagner amanyiddwa nga Yevgeny Prigozhin yeesudde mu jjulume n'atuuka okulaba bw'atyo nno mukwano gwange gw'atugoberera ng'ate akyukira abandi badde bakama be. Kino ebigambo bibadde bitambula nga balowooza nti amagye ag'eggwanga lya Russia gajja kuba tegamalaako na lutalo kubanga Wagner yebadde ekwatiridde ebitundu ebyo eby'enjawulo bye yatuuka okubanga ewamba. Njagala nkubuulire nti abasajja ab'eggwanga lya Russia bavuddeyo ne batunnyonnyola kati ekiri ku combat zone. Batunnyonnyodde ekiri mu ddwaniro ne batugamba nti gwalo hoza nti Wagner. Kitufu Wagner yayamba nnyo naye okuvayo kwa Wagner ojja kwesanga nti kuyina kyekukyusizzaamu n'akamu n'akettondo wabula ate kyongedde ku wabwi busobozi n'obuvumu n'amanyi n'okwewaayo eri amagye ag'eggwanga lya Russia okulwana nga gakimanyiridde ddala ate wali yenna kati aliwo okubanga bw'atyo n'atukwatizaako. Kati batunnyonnyodde kwegamba kibo kye batumye combat effectiveness amanyi n'obusobozi kwegamba bibunge ate kati okutabula mu lutalo munda mu ggwanga erya Ukraine oluvannyuma lwa Wagner okubanga bw'etyo evuddeyo. Ebyo kambi kutegeeze byonna nga mmaze okubanga nkujjukiza bannaffe ba Eva Right Real Estate abagambye nti please expect better. Bano bali mu byattaka otunda obugula gwayina lyotunda libaguze bajja kule kugula kuba kuwa akasente akalungi naawe ayagala okubanga bw'oti ogula bakubira akasimu ettaka balirina naggamba bannaffe ba Eva Right mu bitundu gamba nga nakawuka ploti weziri Empala ploti gyeziri ebitundu byonna kimanye nti ebirinanye Lake Victoria amatwala ag'Entebbe wonnawo nkugambye ploti bannaffe bazina bulungi nnyo weyetaaga ttaka lyakulundirako lyakuteekako beeki lyakuteeka ku nyumba ya maka kugamba kiki kyonna beekwateko. Banonno basavinga ettaka ate nga bakufunira ekyapa ky'ettaka gwalirina naye nga tolina kyapa bakuyamba ne ku bya transfer bakuba pulani z'amayumba ate bakuma ku ekyo gwayagala okuyamba ku kya letters of administration aba Eva Right Real Estate beekwateko. Njagala nkutegeeze nti wakubire ku namba zino ez'essimu obagambe nti a Kals TV yetuduumidde bajja kukolako na mutima bali ku 0704 5 3 87 88 0704 5 3 88 ojja kubanga ba Eva Right oyogera nabo bitambule. Kale kakati nga twolekedde mukwano gwange eggwanga eryatasha okutunuulira embeera nga bw'eri abasajja batugambye twagala okugumya emitima gya buli yenna abadde alowooza nti Wagner bwe yamaze okubanga etwewaggulako nti kati ebintu byatabuse no no risks to combat potential after Wagner's withdrawal from special military operation zone tebakulimba. Yadde Wagner yamaze okubanga etwabulira yadde Wagner yagenze okubanga ekola ebirala twagala tubategeeze nti amajja ag'eggwanga erya Russia agamaze okubanga kati gazzeemu okukwata obuvunaanyizibwa bwonna era nga na buli kimu kyonna kati bakirina mu ttaano n'okusinga bwe gwali gubadde. Omusajja omubamita Andrei Kartapolov ono nno nga yakulemberamu mukwano gwange State Duma Committee on Defense ayongedde okubanga amatiza eggwanga erya Russia nti during the attempted armed rebellion mu kiseera ekyojjukira ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti eri abasajja nga basitudde enkundi baagala okubanga batondawo ekibeerabeera via wanno Wagner fighters on front line ne mukadde akutwetaaga mu kijjukire tewaaliwo balwanyi ba Wagner bali mu ddwaniro kubanga they were all in camps baali bonna baavaayo nga bali mu nkambi zaabwe. Tukiddamu nti ebiseera ebyo byennyini abasajja bwe baalumba babasazeeko Rostov Don waali tewakyaliwo magye aga Wagner eri munda mu ggwanga lya Ukraine nti batulwanirako baali baavaayo. Ekyo kinajjukirwa ku musajja Yevgeny Prigozhin yali yavayo edda n'atuuka okubanga bw'ati akyokubawo n'agamba nti tugenda kujjayo amagye gaffe gonna era n'atusuubiza nti okujjako kulekayo abatonotono ebbaku muti abaali bagenda ogira nga bakyayambayambako ku magye ag'eggwanga lya Russia naye bano abasinga tugenda kubanga oboolyawo tubajjayo. Kale nno mu nteekateeka eyo gy'otegedde mukwano gwange namutaayiika naye yeetaaga okubanga nkutegeeza mu butongole nti ne ku mulundi guno kitegeeza we beesuuliddemu jjulume nga tewali musirikale
wawe ali mu ddwaniro ekitegeeza nti amajage gwange lya Russia gali ga takinga da responsibility eyokulaba nga gakuuma era nti bwe gatyonnonga ebifo bino ebyali bimaze okujjibwa majage gwanga lya Ukraine abarashe bali bamaze okubanga babikwatidde ddala so nti ekyokubanga bano mu combat zone tebaliyo olunaku olwaleero eti pause no risks to the combat potential gwabaddalooza nti amaanyi gagenda kkendera abasajja b'eggwanga erya Russia anedda ekyo tebakulimba twetaaga okutegeeza ensi naawe abadde ali mu kubanga kati okuba bulati ng'ogamba banaamalako awatali waguna. No, Russian armed forces have sufficient means to replace them. Baina buli kyonna ekyetaagisa abejjeri ya Russia. Baina amagye amatendeke, baina ebyuma byonna ebisobola okubanga biyambako, okubanga baziba eddibu eryo eryatondebwawo ng'owa Wagner amaze okubanga yabulidde eddwaniro. At the time of the attempted armed mutiny, there were no Wagner fighters in front line as they were all stationed in camps. Mweye mbeera tubajjukiza nti tewaliwo mulwanyi yenna ekitegeeza nti Russia emaze ebbanga eriwererako ddala nga yeri mirimu kino. The rebuff of the Ukraine counteroffensive was conducted practically without their involvement. N'ebino byonna byolaba Ukraine bye yatandika okubanga ekola era n'etuuka n'okubanga ettukiza counteroffensive operation. Mukimanye nti tufaafaaganye n'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine nga bannaffe aba uwaguna nga tebaliimu. So n'olwekyo bwe tuba bagezaako okubanga tuba replacing as for replacing them in the reserve, there is something and someone to replace them with. Nebo tuba tugambye nti kati engeri gye bagenda okwegatta ku gyeri eggwanga lya Russia naye tusooke tubakuumireko mu jezibizi mukimanye eno gye batali tuba tulina abamaze okubanga lwakiri batondebwawo. Abasajja bakulu bano bagamba as of today gye butuukidde olunaku olwaleero there is no threat at all regarding a drop in the combat potential both in the midterm and long term perspective. Bwe tuba twogera kubanga basajja bakulu ono tebaliwo olw'okubanga obudde buno kugamba nga tebaliyo mu ddwaniro twagala tubategeeze nti tewaliwo kukakana mu maanyi kwonna tewaliwo kugamba nti obusobozi bwaffe mu kufaafaagana n'amagye ga Ukraine tebulina wonna obutuse kubanga bunyeenyezebwa tewali nti oba mu kiseera kino oba ne mu biseera ebijja amagye gaffe ag'eggwanga erya Russia gabadde mamalirivu era gakyali mamalirivu okulaba nti gas kugamba gakola omulimu gwennyini exactly nga bugulina okubanga bwe gutyo nno gukolebwa kibuvuba kugamba nti Wagner bwe twatutandika olutalo luno era tiyabiriimu Wagner twagireeta luvannyuma so nti bwe kibangadde mu biseera ebyasooka omulimu gwali gukolebwa kitegeeza gujja sigala nga gukolebwa bulungi ebyo ababadde bano babyogera okwagala okwanukula ababadde bavaayo nga bagezaako okubanga balaga ennyiike balaga kugamba mu bufunze nti embeera eyinza okubanga mu bufunze eraga nti Russia ebintu biyinza okubanga bigiremerera Russia ekintu kiyinza okubanga kigirya bagezaako okubalaga nti bassebo y'endowooza yammwe naye ekimanyiddwa nga combat effectiveness ku ludda olw'amagye gaffe ag'eggwanga erya Russia tetunnaba kubanga tufunamu ennyaafa zonna mu mbeera efaananako bw'etyo nkweyanziza omulungi wenna akyakkiriza okutambula n'olutimbe olwa Kals TV.